Chief Mourner, none other than Afande Katumba, who is no stranger to this home, who is no stranger to this uniform. He was my predecessor, and he can, I think, ably speak about the late Gwanga, but he now relay the message of the Commander-in-Chief. But I've forgotten one thing. We leave behind Mabugo of 10 million. The family ideally can come and pick it, or any member of the family. From the EPDF. My Lord Bishops and the clergy, the family, CDF, honorable members of Parliament and all mourners, I will say this straight away that His Excellency the President already mourned his gallant soul here. You all remember on the Hills Day when he was giving the speech, he recognized him, and even yesterday in Parliament on the budget speech, he was also recognized. So he has not sent a written message, but I'll say a few remarks. But before I do that, let me introduce the members of Parliament here, so that you can see how wide and how far the Kasirye had reached. Here we have Honorable Sewanyana, Member of Parliament of Makindye. I can see his side. Kasirye was embracing everybody. Honorable Sewungu from Masaka. Honorable Makumbi. You can see Honorable Sebunya, one of our professor. Honorable Karuanga, the area member of Parliament. Please come and just give a word, because this one you're representing him in Parliament. And I hope there will be no other things other than Neyanzanyo Sebo Kamawange, Batata wa Bishop, baganda bange okuva mu Parliament, mukama wange okuva Emengo, mwenna buli omu mu kiti kye. Amanya ganze Lukyams David Kalwanga, ndi mubaka Parliament w'ekitundu kino. Sebo afande, n'otusonyiwa okuyita afande, kyetwamanyiira. Njagala okwebaza olw'okumanya protocol. Njagala okwebaza olw'omukisa gw'ompadde okujja okwogera eri abantu bange. Teri amanyi Kasirye Gwanga okusinga nze amukiikirira mu Parliament, kubanga ebintu byonna bye mbadde nkola yampa guidelines. Njagala okwebaza ennyo nga sinaakwogera bigambo bingi. Essimu gye nnakubira ng'oli mu meeting nga luwa akavuyo akazze akaali kayinza otuleetera obuzibu obutawummuza mirembe, mukama waffe General Kasirye Gwanga, ate n'onnyamba n'okola ekyali kyetaagisa. Okwogera kwange kwe kuno. Eri bannabusujju kitalo nnyo okuviibwako General Kasirye. General Kasirye, singa tukibadde kirwadde kya coronavirus, singa wano wonna wajjudde, kubanga abantu bamwagala olw'ebintu ebyenjawulo. Ekisookera ddala olw'amazima ge. Ekyokubiri, olw'okuba nti afaayo ku muntu asookerwako. N'ekisembayo mu byonna, okuba nti talese bbala mu ngalo ze. General Kasirye Gwanga tugenda kusiibula. Basebo ba General abali wano, ye awummudde, byakoze abikoze,
agamba nti ekyamutwala mu magye kufa kwa muganda we n'agenda naye lyerinnya Gwanga yali agenze kuwoolera gwe ekyakutwala mu magye kyali ki? Njagala okola ekyo ekyakutwala mu magye ne bw'oliba owummudde tuli kwogerako. Ssebo Oweekitiibwa Minisita, tulina obuzibu nti Jena awummudde naye aliko project gyabadde yankwasa n'aba Egypt nga yakutereeza kitundu kino ekyetoolodde Lake Wamala nga tulina amasaza 5 agagenda kifunamu. Yali yakola enteekateeka nga ayagala tuddire ecosystem ya wano nga tetukosezza nnyanja yaffe Wamala naye nga tusobola okufuna enkuba mu bitundu ebyetoolodde wano Gomba, Butambala, Busujju ne Ssingo ne baganda baffe ab'ebuweekula. Mukama atusaasire nga bannabusujju project yali nnene era abadde agitambuza. Ekizibu kye yafuna kyali kya korona. Abaegypti abo balina okujja wano, Mukama n'aleeta ekizibu kya korona, enteekateeka n'ekoma. Naye tumanyi olw'okuba nti contacts nziina n'entambula weeri, Katonda ajja tusaasira embeera etereere. Nkwebazizza nnyo okumpa omukisa guno okusiibula mukwano gwa taata wange. Mukwano gwa taata wange Jeno Kasirye yajja teyayogera bigambo bingi. Bishop gwe mujulizi n'ajja n'awasa luti mu taata wange n'asiibula n'agenda n'agamba nti okuziika okwange kuwedde. Ffe tuli mu Parliament tuweereza ne bannaffe abali mu bika ebyenjawulo. Ekyenjawulo kyayina bwe nawangula akalulu yajja n'ampita n'antuusa wano n'abaako ebigambo bya ŋŋamba. Ssebo Oweekitiibwa owummudde n'enkulayirira nja kutambulira ku ekyo ekisookera ddala okulemera kwabo abannonda n'ekyo kye baagala. Ku lwa Katonda n'ensi yange, Ssaabasajja Kabaka awangaale, nsaba mu bufunze muganda wange mujje tugende tupeyinge respect eri mukadde waffe ne muganda wange kojja wange Kasule jangu tuwerekere mukadde waffe. Ssebo neyanziza Aizo. Aga nti munnabyabufuzi omumma emmere n'omuwa akazindaalo. Let me proceed with my few remarks. As the senior most person here and representing government, I want to bring the condolences of the whole government, led by His Excellency the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, and all members of Cabinet. To the family, everybody who has known the late Kasirye Gwanga in one way or another at this loss. Kyanaku kyenjegene ebaddewo nga tuli mu kiseera kino ekizibu, fenna ekifaananya nga bwe tufaanana nga tutunuulira mu bukookolo. Otherwise, we would have seen what Kasirye is and what he has made it to be in this country. I know that Cabinet would have been here in heavy representation, but again, because of these limitations. Even now, I'm scared that when these images go on the TV, we may be charged for breaking the rule, and the police is here. I hope they don't charge us as we walk out of here for breaking the rule of the numbers. But this is all because of what Jeno Kasirye, the legacy he has made and what he has been in this country. About his military history, the CDF has ably covered that. About his contribution to his kingdom, the representative of the Kabaka made a very good presentation of that. And about his contribution and what he has been in the military can be seen by the size of the generals, the number of the generals here, and the militaries here who are here now, who would have been even more than this, but because of the limitations.
I want to thank the Army for being a family, a good family. Ndagala banna ab'amagye tubakubireko mu ngalo kubanga ab'amagye family ennungi ddala era bw'obanga obadde nayo omwana eyo nga tannayingira mu magye kakuba akalango obuteekeyo mu magye olabe obulungi bwa uniform olabe obulungi bw'amagye. General Kasirye Gwanga has worked as a military officer and he has not let that down. He has not let the officer go down. He has been and he has made a good account of himself and even the officer corps of the army. Kasirye loved the army. Yamagye yali agaagala nga gamuli musaayi teyayingirayo okumala bimazi biseera kamale gagenda. He went in the army because of what happened, but after that he loved the army and he has really been a real soldier in all aspects, whether it's in his work, whether in his talk, whether in his behavior, whether in his way of reaching out to people. He has been a soldier. So for you who are soldiers here, love the job, love what you are doing, feel good for what you are, because that's what you choose to do. Kasirye never has not used the military, or even his positions you have heard. He was a director of barracks from 1986 to 94 for 8 years. You would have expected him to have got so many properties which belonged to the army then, or even had the big mansion here. That was not him. Teyagoberera byafuna, teyagoberera nnyo byakufuna, because I remember at that time we had even words like primitive accumulation of wealth. He did not go into primitive accumulation of wealth, although he even had the opportunity to do that. He lived a humble life, but a productive life, and that's what he has been. So I want to thank God for the life he has given him to us, the time he has given him, the family he has been able to raise, the friends he has made. If anything, Kasirye will be remembered for the lives he has touched, because there are many, many. As we were coming, you could also see, all the way from Mityana, you would see that really people are urging, they are yearning to be here because of the limitations. He has touched many lives. Yesterday I was talking to some people. He has educated many children who are not here, some of them. He has been an inspiration to many people. So I want to thank God for that life and what he has enabled him to do. And above all, he has lived with integrity, with total commitment to service, and not driven by material things. There was also one person who would call Onamatulira. He would tell a king, you are naked. That was him. He could tell. He would not hide. I remember one time when we had some issues, and he as a presidential advisor, went to the president, and when he came back, he told me, Mugambi, and that was him. So he could tell, he would not reserve his advice, and he gave his advice genuinely. So I want to finish by appealing to the family. Irene and Tim, Dad has loved you, has loved his children. He has been very proud of you as children. Please, take all that is required to keep this family together. Taata abaagadde nnyo, abadde ayagala nnyo abaana be, abadde aboogerako nnyo all the time. Tubasaba mufube nnyo okulaba temusigala nga family. Tetwagala kulaba byetulaba ku mativi gano gabukedde agataliko nfuufu, tetwagala biraba mu famire ya Kasirye. Mumuwe ekitiibwa nga mukola ekyo kye yabasigamu ng'abaana, kubanga abasigamu ensigo nnungi, abagaidinze bulungi, ate abalekedde emikwano. Tambule n'emikwano, Kulu Nuwa Nyanzi mukwano mulungi,
omukulu birikuwa lwakuba teyababulidde lwaki baali bamwita Rocky kayimba ke ka Rocky tondeka ndoza ke kawumisanga Rocky. So he has lost friends whom you can actually talk to and who can give you advice. So please don't let him down. Don't let his legacy down. Keep the fire burning. I want to end by wishing General Kasirye Gwanga, what can I say? You have lived your life. You have loved your job. You have exhibited what you set out to do. As a shining star, you are setting home. God bless you. God gives you eternal rest. The President has sent a condolence message of 10 million to the family. Irene, come and take this message. Nalina nga mukulu wange Nkoyoyo alina akayimba ke yayimbanga tuli mu lugendo tutambula tuddayo ewaffe mu ggulu. Olwaleero lulwo ekyalwani lwange. Mukama akuwe ekiwummulo eky'emirembe, Mukama akutambuze bulungi, Mukama akusasule byonna ebirungi by'okoze ku nsi, n'ebyo ebizibu ebibi abikusonyiwe. Tambula mirembe. Abantu tutandise okulabika nga abakizanyiramu. Bwe batugamba okwambala masiki tuzambala nga necklace. Oba weerimba wekka kubanga obulwadde bujja kukwata. Ekibi ky'obulwadde buno obutalinga buli obwatukwata emabega eri obwalinga bututawaanya, ti buno bw'okatwala takwata famire yonna. Saalumanya n'obwana naki oba taata okajje bweru oba maama okajje bweru famire yonna. Olwekyo bannaye tubeere beegendereza mu nsonga eno, tugoberere amateeka. Masiki eno batugamba tujambale n'ennyindo ebuliremu. Kuba ennyindo bwe tebuliramu ate nga evaamu olunyiranyira oluva ku bintu ate oba teweekuumye n'abo abakuli maaso. N'olwekyo tulabe nga masiki tuzikozesa okusinziira ng'amateeka bwe gatulagira. Ennaku zino bw'oba tolina nnyo kikutwala wa munno tomukyalira. Oyinza okwagala ugenda omulabako ennaku eddakiika 3 ate n'agendera ddala n'otoddayo omulaba. Kandi n'ebyokukyalakyala nabyo oza tubikendeeze tubeere nga twekuuma. Obulwadde bwo gye buli si byakuza. Bannayuganda baga twagala kulabako. Ebyokulabako mu bibuuzo ab'e Brazil tulabe ebibalabyeko. N'olwekyo ndowooza nti nakukangayiseewo nga tuli mu nsonga ng'eno tuleme kwerabira twekuume ekirwadde kino kikyaliwo. Mwebale. Bishop Ssenabulya ajja kuwa obujulizi n'emisango gya Kasirye Gwanga, Mulangira Ssuuna, Lubowa nga nze ngiwoza. Twayingira amagye 1972. Twali abantu 8 nga President Amini alagidde Dr. Boogere awandika banagenda okusoma obusawo. Naye ku ffenna tewali akola busawo kuba ebintu byayonooneka ne tugawanyika ne batuweereza buli muntu gye baamuweereza. Nze bantwala Moroto naye gyeno sebagala nakuwona. Bwe natuuke e Moroto baŋŋamba nti wewe umepona. Kulikuwako hapa Meja Sebagala angekunyorosha wewe unatoka Kampala vile hiyo kimbelembele yako ungejua. Sebo acho nekigwa. Kati bwe tukomawo twaddamu ne tusinkana ne Kasirye Gwanga nga bamaze okuwa nga tebanakuwamba yajjako e Nairobi ne tumulamirira bulungi n'akomawo mu nsiko. Yavanga mu nsiko najja n'akomawo. Naye sigenda kwogera bingi ku bya Kasirye Gwanga nange naye alina bye yandagira. Nze ankoze bubi, yali supposed okwogera ku kufa kwange.
katate yansooseeyo ate yaleka taŋŋambye ani agenda okwogera nga nfudde naye kati kanjogere bino bye nategese ngenda byogera mu luzungu yagalanga nnyo oluzungu. He wrote his script, acted and directed the movie that premiered on Heroes Day. The President and the Commander-in-Chief, while delivering a Heroes National Address, interrupted his speech to announce the passing on of a hero in real time. He ordered the entire nation to observe a moment of silence in General's honor. That was Kasirye Gwanga. Kasirye Gwanga That was Kasirye Gwanga. The nation responded without outpouring grief when they heard that Kasirye Gwanga had rested. Luckily enough for me, I had been alerted by General Musanyufu that things were not good, so I prepared myself. But Kasirye Gwanga loved his children. The children you see here, he loved you. I'm very happy. I would like to thank Irene for living up to our expectations. Irene is a lawyer. You saw her kneel down before you. When I saw her kneel down before you, the generals and the bishops, I remembered what we instilled in our children. Although we raised them in the modern way, we insisted that should be traditional. Now, when we are at the general's farm, when the president came to inspect it, a lady knelt before the president to greet him. And the president said, I turned to the president politely and I said, Afan, wano bogamba ono aleme kufukamirira kinkakatako nange ogamba omusirikale waleme kukubira saluti. Naga nti, what do you mean? Nti, Your Excellency, ffe wano mu Buganda omukulu bamufukamirira nga gwe bola omusirikale alina okukubira saluti nono alina okukola ekyo. Mu Buganda bwe kityo bwe kibeera. Kasirye Gwanga yayagala nnyo obutonde, kyenjagala okugendako malirize. Nsaba buli ali wano nammwe mwenna abawuliriza bw'obanga ddala wayagala Kasirye Gwanga ne bye yali ayimirirako, buli omu asimba omuti. Musimbe emiti, ensi Uganda kifuuke kibira. Era mbadde nsaba ab'obuyinza senga kisoboka Kasirye Gwanga baani musimbiddeyo ekibira ne bakituuma n'erinnya lye erya Kasirye Gwanga. Ekibira ekyo yayagala nnyo eggwanga Buganda, yakolera nnyo Obwakabaka, era tekyewuunyisa okuba nti Beene aweereza obubaka. Sijja bigendamu nnyo kubanga Oweekitiibwa Birigwa yasinga okumanya enkolagana ya Beene ne Kasirye Gwanga. Kasirye Gwanga yalina emikwano. Njagala njogere ku mikwano gye gitasobodde kuyingira wano olwo abakomye ku gate. Waddewo Fred Sewali, Dan Sebalaki Tuba yasobodde okuyingira, naye Fred Sewali Kasirye Gwanga yandibadde ayagala abeereko wano. Kakati ne wabaawo n'abalala bannaffe Kasirye Gwanga buno message njikuwa eyo gy'olaze eri emikwano gyaffe abaakusookayo. Eriyo Omulangira Ssuuna, Henry Kavuma, Jingo, Magembe, tusigadde babiri ffekka wano, nze ne Frank, naye tujja mutegeke ebifo. Naye ekirungi kiri nti emityana gye wasomera, moto y'emityana wagikwata butiribiri: okutya nsonyi, obuzira kitiibwa. Cowardice is shameful and bravery is honorable. General Kasirye Gwanga, you did not live in vain. Rest in peace. Abadde muzira waffe wane Mityana, abadde mwana waffe wane Mityana, era nze ndowooza nina abajaasa Baganda bangi, ne mu Mityana muno nze ndowooza yabadde omujaasa omukulu omunene gwe nnina, era abadde antuusa buli wamu we mbadde njagala okugenda.
Nolwekyo njagala okwebaza amagye okusookera ddala okwagala General Kasirye Gwanga. Ssebo omugenyi omukulu CDF n'abasajja mwe n'abali mu uniform, mwebale nnyo, mwebale ddala kwagala mwana waffe, mwebale nnyo bye mumukoledde ebbanga lyonna lyamaze nga mulwadde, tusiima nnyo. Ffe nga Mityana ekyalwanya General Kasirye Gwanga ffe twakifuna era tumufunyeemu. Njagala okwebaza President Museveni. Nze nga Governor wa Mityana District mu bbanga lya myaka 2 ebintu General Kasirye Gwanga byabadde alwanirira mu Mityana mbifunye. Gavumenti eno njagala okutegeeza abantu abamu, pulidde wano Oweekitiibwa Billy Gwanga ayogera, njagala okutegeeza abantu abamu nti gavumenti eno mu myaka 2 empadde ebintu biyitirivu, amasannyalaze mu byalo 65, full road equipment, eddwaliro eppya mu Mityana, maternity centers 2, amazzi mu bibuga 4, empa miliyoni 9 ez'okukola enguudo, empadde buli kimu kyenjagala. N'olwekyo basanyufu nti ebintu byonna General Kasirye Gwanga byalwaniridde ekitundu kibifunye. Ate era njagala okubategeeza naddala bw'abali mu uniform nti eggwanga balitereeza muli mu buyinza. Ssebo CDF njagala eggwanga balitereeza oli mu buyinza, ebisobe byonna babitereeza muli mu buyinza. Ekyo General Kasirye Gwanga yakiŋŋamba. N'olwekyo mukume obuyinza bwaffe, mukume President waffe NRM. Nze nkyayagala omukama kubanga Kasirye Gwanga abadde ayagala kukolera abantu be, ng'ayagala ebintu, abadde ayagala nnyo obulimi, ayagala tractor, nkyayagala tractor, alina okuzimpa ali muntu omu President Museveni. Nkyayagala okukola amakubo, nsiiba ntabaznya General Katumba Wamala oyo, Ssebo ekkubo ndowooza olirabye liwamperezaako excavator. Ate era yaŋŋamba yali General Kasirye Gwanga ono, n'aŋŋamba tegeeza CDF, manya tegeeza Minister wa Works General Kasirye General Wamala ajja kuwa ekyuma Ssebo n'okimpa. Ekkubo mulirabe literedde. Obuyinza kye butegeeza kukolera abantu. N'olwekyo mbasaba mukume obuyinza bwa General Kasirye Gwanga. Munsikirize nga maliriza. Ntuuse message ya Honorable Minister wa ICT ate era omwana w'omu kitundu kino. Asaliddwa nnyo General Kasirye Gwanga, yandibadde wano mu kuziika. Naye alina meeting gy'alina entebe eyo ew'omukulembeze tasobodde kubeerawo. Asaasidde nnyo bannamityana abadde aweereza obwako obuwandiike, ajja buweereza basobole okubusoma. Ssebo General Kasirye Gwanga tusiima nnyo nga bannamityana batasobodde kubeera wano. Twandibalazeeko singa simbeera gye tulimu. Biki General Kasirye Gwanga n'obwagazi bwe tulina gy'ali. General Kasirye Gwanga abadde mwana waffe, tumwagala nnyo era twebaza nnyo ebyonna byonna byatukoledde. Muzikirize mu dakiika emu Gavana w'e Mubende ffenna gye twava nga General Kasirye Gwanga ye gavana yasooka wano mu Uganda okweyita ekitiibwa ekyo. Abeeko obugabo bayogera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. General Gwanga, rest in peace. Kitalo nnyo. Nze Joseph Kawuki, Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu avunaanyizibwa kulambula kwa Ssaabasajja Kabaka n'ensonga z'ebweru wa Buganda. Erize mbanjulireyo abantu 2, Kasujju Jingo Mark Kaberenge namba 2, mwami wa Kabaka ow'essaza lino, Ssaalongo Daudi Malagala, Katikkiro w'ekika ky'Embwa, era nga yatuusizza obubaka bw'Omutaka Kayiira Jjo Katakala. Kyokubiri, yabbasaba si buli muntu nti Kabaka amuweereza obubaka. No kyonna amaliriza okusoma obubaka bwa Kabaka, mujja kukkiriza tuyimbe ekitiibwa kya Buganda. Asinnabusoma, mukkirize nkoze sekendi 3 beeko obujulibwa. Dakiika emu n'ekitundu tuuse obwa gavumenti Katikkiro bwe yampadde. Dakiika 2 tuuse obwa Ssaabasajja era ntuule. Sooka obujulibwa bwe ngenda okuwa bukwata ku butonde bw'ensi bwogedde bingi. Nali wano Kano Kasirye n'addemu kano Meja General Kasirye abadde mukadde wange ate mukwano gwange. Nannyimiriza wano ne mukyala wa nannengeza emitala eri n'aŋŋamba nti ekinkaabya kiri wano. Bw'otunula emitala kati olengera Kitongo n'aŋŋamba balwanira y'ensonga lwaki osobola okulengera eri. Yatuyimirizaawo. Ekyokubiri, nkolera Mityana. Nali ssentebe w'abayizi ab'e Makerere abava e Mbende, ekiseera ekyo nga General nga ye ssentebe wa district.
okufuna ekirooto eky'okutandika essomero eno. Twakigamba nga agamba ebintu bizibu, gye no yaŋŋamba ti ebintu byangu mujje mutandike. Bwe namubuuza ku kya ssente yankwata n'andeeta wano waaliwo endagguzi yali alima. Naŋŋamba olaba faamu eno yenna tiye. Singa nabuuzanga ssente ze nteekamu sandikikoze. Obujulirwa mbumaze. N'ekyokutandikamu Musa gye n'ebirowoozo bye n'amaanyi ge kuliko ensonga. Bino Katikkiro bye yantumye bifunzizza olw'obudde. Ekisooka, Jeno Kasirye Gwanga abadde ayagala nnyo Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka era tamuliddeemu lukwe n'omulundi n'ogumu. Naŋŋamba nti awadde ekyokulabirako ekirungi nti omuntu asobola okuweereza mu gavumenti n'aweereza mu magye naye n'asigala atambulira ku miramwa egy'okuzza Buganda mu ntikko. Ekyokubiri, aŋŋambye nti Jeno Kasirye Gwanga abadde ategeerekeka era nga munywevu ku byakkiririzaamu nga tusobola kugamba nti kino ng'avaayo mu bulambulukufu. N'ekyokusatu teyamwogeddeko nti abadde n'obwetoowaze bungi eri Kabaka we n'Obwakabaka, nti ng'alina ensonga yonna gy'ayagala etambule mu ngeri emu oba endala ng'asituka butereevu mu bwetoowaze n'ajja embuga era naye baatulako mu ofiisi ng'azze okukubaganya ebirowoozo. Naye yajja okukubaganya ebirowoozo ng'ate Kasirye wa bulijjo ate nga si ya Katikkiro. Ekyo basebo ne bannyabo ebyo bya Katikkiro. Kati kantuuse obubaka bw'empologoma. Ofiisi ya Kabaka wa Buganda, Office of the King of Buganda, PO Box 58 Kampala, Uganda, June 11, 2020. Abenji y'omugenzi Meja Jeno Kasirye Gwanga Emakindi. Bannaffe, tuwulidde amawulire ag'ennaku ag'okufa kw'omulwanirizi w'eddembe Omulongo Wasswa Kasirye Gwanga kitalo nnyo. Kyakusalirwa nti afiiridde mu kiseera ekizibu ng'embeera tetusobozesa kumusiibula nga bwe kisaanidde. Tusaasidde nnyo bamulekwa olw'okufiirwa taata. Era tusaasidde ne baganda be naddala mukyala Nabwami olw'okufiirwa mwannyinaabwe. Mu ngeri y'emu tukubagiza ab'enju y'omugenzi Kasedde Mukasa olw'okufiirwa kojjaabwe. Twegatta ku ggwanga lyonna okukungubagira omuntu amaze ekiseera ekiwanvu ng'alwanira eddembe ly'obuntu mu nsi ye wamu n'obutonde bw'ensi. Era tumwebaza kubanga afuddeyo nnyo okukulaakulanya abavubuka mu Buganda. Mu bulamu bwe abadde omuntu omumalirivu, omukozi era alumirirwa ennyo ekitundu gy'asibuka. Tusaasidde nnyo abantu baffe essingo, busujju ne buweekula olw'okufiirwa kuno. Twebaza Katonda olw'ebyo byamusobosezza okukola. Tusaba Mukama abakumye mu buyinike n'omugenzi amuwa ekiwummulo eky'emirembe. Nassaako omukono Ronald Mwenda Mutebi owookubiri Kabaka. Kansabe batukulembere mu kitiibwa kya Buganda. Ekiseera kino kitumaze ebyonna bye tuyiseemu. Ebigambo bino ebala tuddemu tubinyweze ne kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu na buli mulamu akkiriza nze galifa emirembe n'emirembe. Sebo Chief Mona mukadde waffe Jeno Katumba Wamala wa Central Buganda Diocese n'abakristaayo bonna abali wano n'abantu ba Katonda baagala okutuusa okusaasa kwaffe eri Pulezidenti wa Uganda okubibwako omusajja ono Magobago nga bwetuwulidde. Kimanyi nti ekkanisa kati esigaze ekiseera kino naye munaatusonyiwa katono nnyo kanaba keeyongeddemu kubanga obudde bw'obulembedde wakati awo naye tujja kufuba tukwate obudde. Mukadde waffe Chief Mona njagala kutegeeza mu 1979 twali tukyali bato omusajja ono n'ava e Tanzania nga bayingidde bagoba Idi Amin ne batuuka e Namukozi awo we tuzaalibwa ne
twagala okudduka n'ekitango ono anzaala awamu ne maama ali wano Edisa, naye omusajja oyo n'ava ku kimotoka n'atugamba nti temudduka, nze Kasirye Gwanga ssebo taala Sinabulya gwe wansomesa, n'agamba ntuleese emirembe. Yajja atadde omutwe gwe basigala nga afuuwa nga naye tuli buto, naye n'aŋŋamba nti gwe wadde nnyo sigala naye kitaawo yanjigiriza yampa ekigambo discipline, gwe tonywanga sigala naye tonywanga gikampongera naye gwe tokakola nga ki. Kale ebigambo ebyo bijjukira nnyo omusajja oyo. Mukadde waffe Chief Mona bwefuuse omulabizi wa Central Buganda omukulu oyo yankubira essimu n'aŋŋamba sirina budde kujja e Kasaka, naye fuba nnyo okwagala Katonda wo n'eggwanga lyo, era njagala nkutegeeze manya obuyinza gye buva. Omusajja nga bwayogera pulezidenti w'eggwanga lino ali omu, mwagale nnyo olaba obuyinza atudde alina sigino tamanyi kiddako ali lyetolide babanga baboozi. Minisita kwebaza kubanga ebigambo ebyo byetuze nga tusaba pulezidenti ate nga ajja kukukkirira wewala oluguudo nokumpa information takimanyi enkulu ya Central Buganda. ajja kwekangana n'omuzindala agulese balina engalo bandikubireko mu ngalo nga twebaza pulezidenti. Twagala okwebaza kubanga omusajja ono yanuŋŋamya okutegeera obuyinza gye buva. Nange nemanya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yalina ebintu bino era byemusabye ayanukula, kubanga ne tractor nayo nazo azituwadde era kweziri ku lusozi. Twagala ssebo otutuusiza okwebaza kwaffe kubanga n'ennyumba y'omulabirizi agiwagidde naye eri mu giya nnene ereetera okuggwa. Ebigambo bino byonna mbyogera olw'omusajja ono emizenga bagikuba nga weomukkiriza era teyeeryankuta, ayogera mazima meereere, ebisinga obungi abamu nga bibakayirira. Era njagala omwebaza COVID-19 bwazze akutteyo ku muggo wano Emityana, naye njagala okusaasira abaakubwawo ku muggo naye abadde abakuba tewa bulamu bwammwe. Mbasaba omusajja ono tumusiibule mu kitiibwa ekimujyamu. Njagala okutuusa okulamusa okusaasira okuva abasaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda asaasidde nnyo okufa kw'omusajja ono Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu eyantumye okutuusa okusaasira kwe. Njagala okutuusa okusaasira okuva wa Bishop Emeritus Jackson Matovu era naye asaasidde, era ne Bishop Emeritus Kefa Samuel Kamya naye bwe baazirunda n'omukulu ono naye asaasidde. Sabo minisita kyembadde neerabidde okutegeeza n'ekyuma kya kasooli kye twasaba ssebo tuvuddeyo nga bakiteekayo wakyayise mu nati naye kya Central Buganda. Njagala kunyweza abali wano mutegeere obulabirizi buno bwa Central Buganda naye ekitebe kiri Kasaka Gomba. Busujja ono yeegatta ku Gomba ne Butambala n'Empigi ze disitulikiti ezo Mityana mukonjobolako. Kano kyenva ntudde n'omulabirizi w'Emityana naye Busujja ono si wuwe wange bannange. Kale no tufiiridde omusajja ono Namige abadde omusajja akola emirimu, era njagala mu kiseera kino bassebo ne bannyabo obutalwa mu kiseera kino ekyokusaba bita omulabirizi w'Emityana atuuse okusaasira kwe, n'oluvannyuma nja kuleeta omulabirizi Bishop George Sinabulya ne maama yimirira bakulaba oyo maama yanzaala oyo, ndi mwana wa kusatu, ono kitange yanzaala naye yasooka okubeera omulabirizi wa Central Buganda yasooka Bishop mu Matovu n'amuddiriraddako, nze ndi wa kusatu. Si byansikirano naye Mukama bw'ati bwe yakikola. Kale n'omuwuliranga ne Pulezidenti Museveni ng'asikiddwa temukyewuunya, mumanyanga nti nange bwe ntyo bwe najja. Kale muganda baganda bange mwenna abali wano njagala tusaasire omusajja oyo alese abantu bangi
era Irene Mukama akunyweze kumanya nti naffe gye tuli tukulabye tunatambula naawe ne famire kampita omulabirizi w'Emityana aluuse obubaka obusaasira eri abantu bano bonna n'oluvannyuma tunaayimba oluyimba mpita omulabirizi Bishop George Sinabulya eyasomesa omusajja oyo era yamugunjula mu bigambo byonna. Mukama abeere nammwe. God is good all the time. Basawo ne bannyabo mukadde waffe omulabirizi owa Central Uganda, mukadde waffe Bishop Sinabulya ne maama, mukadde waffe akulembedde omukolo guno General Katumba Wamala, awamu n'abakulu mwenna abali wano. Njagala okutwala omukisa guno okutuusa okusaasira kwaffe eri famire ate era n'ekitundu n'eggwanga lyonna olw'okuviibwako omusajja ono ayogeddwako ebintu ebingi. Njagala okumwebaza obulamu bw'abaddemu n'asobola okukola n'okutuukiriza ebyo ng'ate abituukiriza n'okwagala. Ekintu kimu ekinkuteeka ennyo ekikulu ennyo kye twetaaga ennaku zino bwe banjogera eri abantu, ekigambo eky'okubeera n'amazima. Okubeera n'amazima kye kiyinza okukyusa eggwanga lino ne ligenda ku kutendera omulala. Singa tubeera n'amazima buli muntu waali mu maka, mulimu gw'okola ne mu nsi muno bwe tuwangaalira. Kale nno bwe tunaakola ekyo ne tukitwala kyabadde akola kijja kutusobozesa okukyusa ensi eno. Mu ttiimu egenda wansi Bina General Commanding Reserve Force mu Uganda, Lieutenant General Otema Awanyi Charles wali wano naye ajja kugenda wali kubanga ono abadde ali sitaafu we. I have been informed that after the burial, the chief guest and his entourage will go for a tree planting in remembrance of the fallen general. And that tree is going to be put behind the tent. Banaye munzikirize waliwo omulenzi we bayita Yasini nga yabadde driver w'omugenzi. Yasini oliwa